Congratulations, Hon Allan Ssewanyana, webale kutuuka ku bufumbo obutukuvu olunaku olwaleero. Ate munange ekintu kifuuse official, Allan Ssewanyana akyadde mu maka ga mukyala we era n'azaalibwa ng'omwana. Banange congratulations. Bambi mwebale kunyuma, mwebale kwambala bulungi, mwebale kutuweesa kitiibwa. Bafunye obufumbo obutukuvu, bambi congratulations. Mwebale tuuka ku Kula lya bufumbo lino, tubaagala nnyo. Banange omukolo gubadde gw'amaanyi, gusitudde abanene, abawanvu n'abampi, era nga omukulu Hon Elias Lukwago abadde obulungi nnyo. Omukyala wa Hon Ssewanyana naye ndowooza mumulaba bulungi nnyo waali. Oyo Hon Allan Ssewanyana wamu ne beautiful mukyala we, bambi congratulations. Awo Pastor Bugembe aba omulimu akwatidde ddala bulungi, kwegamba embeera ebintu bibalire ddala birungi. Congratulations kyetuyinza okugamba. Muyogayoge baganda baffe, mikwano gyaffe, okutuuka ku Kula lino eri obufumbo. Tubeebaza ate ne tubasabira Mukama abagondezeemu, abakwatire ddala wamu, Omukama oyo mwennyini ababeere. Naye nga congratulations, mwebale kunyuma. Bannange Allan Ssewanyana n'ekikyala kye ekirungi banyumidde ddala bulungi nnyo. Hello Uganda, thank you Allan Ssewanyana for choosing a beautiful wife like her. Bambi banange banyumye, mukolo gubadde gw'amaanyi. Congratulations to you bantu baffe, mwebale kunyuma, mwebale kuweesa Nation Platform kitiibwa, era njagala baganda bange mbazzeeko ku ludda eno olw'omukolo, embeera bwekyo bweri. Tuli ku mukolo gwa mukwano gaffe Hon Allan Ssewanyana, ebintu abireetedde ddala, addugazza olujja baganda bange, kyennyinza okugamba, era ndowooza embeera mugiraba, embeera bwekyo bweri. Omukolo gwa Hon Allan Ssewanyana ye banaye leero tugenda kuyimba congratulations okka, anti erudde eri ate His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine atulondedde leader of opposition omupya, ate erudde eno tuli mu mukolo, kwegamba tudde naye nga tubayozayoza bakwano baffe, baganda baffe, okutuuka ku lunaku luno olwaleero. Emikolo tegikoleka naye mmwe mugikoze, era alhamdulillah. Yes, Hon Allan Ssewanyana akoledde ddala ebintu, buli kimu amaze okuba nga akikolera ddala, tweyanzizza.
Era manya abakyala bo tebakyagala ekyo bali bala batwalibwa naye mumale gasanyuka. Twebaza Mukama Ssewanyana atwala yasangawo mukyala we. Twebaza abantu Wakalima okubanga olukyazizza mu konstituensesebo. Era ffe ab'enjiyo mugezi yedagesetamu tuli naawe ssebo. Era Mwami Ssewanyana abadde asaba bwe bamumwagaliza kino kyatuuseeko akayimba kano musitwe mwenna muzibireko ku mazina kuba tetulumulombeera DJ
Yes. Yeah. Yeah. Wale kasula sana. Yeah. Chikale mama. Chikale ke. Chikale ke. Chikale mama. Chikale ke. Hey. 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 You have been so well. I'm the greatest man I know. I'm the best of my God. Oh, my man, I don't say. I'm a gay man, this is that. I'm going to say that I'm so bad. Who knows to say, oh, Abadini amasima wotuse natamala yakulose akula basona wabema omugala wabira ija mawale ejja kwalo yemate asera yemate otiwale asante wedi ake wedi say what you Somebody can go. Yes, I want to go. I can go. Yes, I want to go. Somebody can go. Yes, I want to go. I can go. Yes, I want to go. Somebody can go. Yes, I want to go. I can go. Yes, I want to go. Let's go.
twongera okuyozaayoza ate n'okukulisa honalebo waffe omulungi Hon Allan Ssewanyana ekintu akikoze tukulisa mukama waffe olwali tuuka ku Kula Linno. Byekola emikono si byangu naye Hon Allan Ssewanyana ye ekintu akikoledde ddala okulaba nga akola buli kimu. Hon Allan Ssewanyana Kula Linno lyotuuseeko tukuyozaayoza mukama waffe, tukuyozaayoza tebituukako era okukola emikolo gino oluusi kuba kwevaamu kwa maanyi naye tukuyozaayoza okuba nga otuuse ku mukolo guno. Tukuyozaayoza okuba nga otuuse ku mukolo guno. Congratulations Hon Allan Ssewanyana. Era nga mukwano gwange muga the leader of opposition. Weewaawo ng'ate leero tubadde mu congratulation message kubanga ate ne leader of opposition omukulu Mathias Mpuuga Nsamba naye afuwaddeyo entebe n'agiddiza mukwano gwaffe omukulu Hon Joe Sonye, naye tukongratulatinga nnyo mukwano gwaffe omukulu